Essula ey'omwenda. Mukama n'alyoka agamba Musa nti, yingira eri Falaawo mugambe nti bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda w'Abebbulaniya nti, baleke abantu bange bampeereze. Kubanga bw'onoogaana okubaleka n'oyongera okubakwata, laba omukono gwa Mukama guli ku magana ge agali mu ttale, ku mbalaasi, ku ndogoyi, ku ŋŋamira, ku nte ne ku ndiga, nsotoka omuzibu ennyo. Era Mukama alyawula amagana g'Abayisirayiri n'amagana ag'e Misiri, so tewalifa n'emu mu ago ag'abaana ba Isirayiri gonna. Mukama n'assaawo ekiseera kye yayagala ng'ayogera nti, jjo Mukama bw'alikola ekyo mu nsi. Mukama n'akola kiri bwe bwakya enkya. Amagana gonna ag'e Misiri ne gafa, naye mu magana g'abaana ba Isirayiri tewaafa n'emu. Falaawo n'atuma, laba, mu magana g'Abayisirayiri tewaali newaakubadde n'emu efudde. Naye Falaawo omutima ne gukakanyala, n'atabaleka abantu. Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti, mwetwalire embatu ez'evvu ery'omu kyoto. Musa alimansize waggulu mu maaso ga Falaawo, era liriba nfuufu ku nsi yonna ey'e Misiri. Liriba jjute eriyulika mu mabwa ku muntu ne ku nsolo mu nsi yonna ey'e Misiri. Ne batwala evvu ery'omu kyoto, ne bayimirira mu maaso ga Falaawo. Musa n'alimansa waggulu, ne liba ejjute eriyulika mu mabwa ku muntu ne ku nsolo. Abasawo ne batayinza kuyimirira mu maaso ga Musa ku lw'amayute, kubanga amayute gaali ku basawo ne ku Bamisiri bonna. Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo, n'atabawulira nga Mukama bwe yagamba Musa. Mukama n'agamba Musa nti, ogolokoka enkya mu makya, n'oyimirira mu maaso ga Falaawo n'omugamba nti, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda w'Abebbulaniya nti, leka abantu bange bampeereze, kubanga omulundi guno n'akuleetera ebibonoobono byange byonna, omutima gwo n'abaddu bo n'abantu bo, olyoke omanye nga tewali mu nsi yonna afaanana nga nze. Kubanga kaakano nandigolodde omukono gwange, nandikubye ggwe n'abantu bo ne kawumpuli, wandizikiridde mu nsi. Naye ddala mazima kyenvudde nkuyimiriza okulaga amaanyi gange ggwe, era erinnya lyange okubuulirwa mu nsi zonna. Okutuusa kaakano weegulumizizza ku bantu bange obutabaleka. Laba jjo nga mu kiseera kino nditonnyesa omuzira omuzito ennyo ogutalabikanga mu Misiri kasookedde esooka okubaawo okutuusa kaakano. Kale kaakano tuma oyanguye okuyingiza amagana go ne byonna by'olina mu ttale, buli muntu n'ensolo abanaalabika mu ttale abataaleetebwe mu nnyumba, omuzira gulibakuba balifa. Eyatya ekigambo kya Mukama mu baddu ba Falaawo n'abaddusiza abaddu be n'amagana ge mu nnyumba, ataakitya ekigambo kya Mukama n'abaleka abaddu be n'amagana ge mu ttale. Mukama n'agamba Musa nti, goola omukono gwe eri eggulu, omuzira gubeere mu nsi yonna ey'e Misiri, ku muntu ne ku nsolo ne ku muddo gwonna ogw'omu nsuku mu nsi yonna ey'e Misiri. Musa n'agoola omuggo gwe eri eggulu. Mukama n'aleeta okubwatuka n'omuzira, omuliro ne gukka ku nsi. Mukama n'atonnyesa omuzira ku nsi ey'e Misiri. Awo ne waba omuzira, n'omuliro ne gwaka wakati w'omuzira, omuzito ennyo ogutabangawo mu nsi yonna ey'e Misiri kasookedde ebeera eggwanga. Omuzira ne gukuba mu nsi yonna ey'e Misiri buli ekyali mu ttale, omuntu era n'ensolo. Omuzira ne gukuba buli muddo ogw'omu nsuku, ne gumenya buli muti ogw'omu nsuku. Mu nsi ey'e Goseni yokka mwe baali abaana ba Isirayiri mwe mutaali muzira. Falaawo n'atuma n'ayita Musa ne Alooni n'abagamba nti, nnyonoonye omulundi guno. Mukama ye mutuukirivu, nange n'abantu bange tuli babi. Musabe Mukama, kubanga okubwatuka okw'amaanyi n'omuzira bimmaze, nange ndibaleka muleme okulwawo nate. Musa n'amugamba nti, bwe ndimala okuva mu kibuga ne ndyoka mwanjululiza Mukama ebibatu byange, okubwatuka kuliggwaawo, so tewalibeera muzira nate, olyoke omanye ng'ensi ya Mukama. Naye ggwe n'abaddu bo mmanyi nga temulitya kaakano Mukama Katonda. Obugoogwa ne sayiri ne bikubibwa, kubanga sayiri yali etanula okubala, n'obugoogwa bwali busansudde. Naye eŋŋano ne kusemesi tebyakubibwa, kubanga byali nga tebinnamera. Musa n'ava mu kibuga eri Falaawo n'ayanjululiza Mukama ebibatu bye, okubwatuka n'omuzira ne biggwaawo, so enkuba n'etetonnya ku nsi. Falaawo bwe yalaba ng'enkuba n'omuzira n'okubwatuka nga biweddewo, ne yeeyongera okwonoona,
n'akakanyaza omutima gwe ye n'abaddu be. Falaawo omutima gwe ne gukakanyala n'atabaleka abaana ba Isirayiri nga bwe yayogerera Mukama mu Musa.